Natomboli misonanga inali corona monite lokolayo. Natomboli misonanga inali corona monite lokolayo. Mimine wako niko mulango ni kwako. Wawili ndio dirisha sitabadili wazo. Mimine wako ndio shilingi ninazo. Ali wale walireke ngomba zange mbibawo. Fena tuli mu lugendo. Gwate na muwachi mama nza sigalawo. Kabira lunaku lwe mulireke ngumba zange mbibawo. Akabina kagenda kapapala. Oh mama Chilina pesa ringe naziwa mata. Ono nange ngonzamu. Naye ffe bannakunkunye bakikunyo kiwogozi kibula abeera batusosola. Nalekayo okukola ebiringasa ne mbonaabona naawe lusajja gwe kannatuusanga bitajjudde nga mbiwaddeko naawe andivudde. Ale wakirindi esiba essenso ne we ndiba mpisa ettembo kakibe kindibeerawo. Ebikalu bansaba seno birigana ngezezaako ndubirira kukukusa nseno. Labo eva ku mutima ng'eranda n'ebuno oyagala bwabulabu mutama n'olumubiri kyagala nga gw'oyagala omulengerawo. Natamalikia makaina ni corona morning day lokolayo. Abamu kufete tubitereze bigambo bwe bityo. Naye ato waliwo ababitereza. Allah! David Lutalo wherever you ankubuzaako. Of course gwenyimidde naye bamuyita David Lutalo Junior. So konkolere kali erike nkoze. Ako. Natomboli misonanga inali corona monite lokolayo. Natomboli misonanga inali corona monite lokolayo. Holiday doors. Bamu kufebitule mokola ne mugulu David Lutalo Junior. Edoza alisikira dala. Tatoga moja. Obulamu bo. Bubanga bulungi. Kubanga kinsanyusanga bwe mba mulamu. Omukulu David Lutalo, the hairs boss. Because you're Godfather. Godfather. In fact, kyakola kikulowesa nti okuyimba kwangu. Okay. Kubanga seba alina akayimba akapya nalo. Oba togendedde olimba abantu. Tulimbe mu. Kulimba kuba kyenkola nkitegeera. Okay. Era nkola ekintu kuba mwagala. Okay. Milele na milele ninawe tukosaye. Mimine wako niko mulango ni kwako. Wawili ndio dirisha sitabadili wazo. Mimine wako ndio shilingi ninazo. Wawili ndio dirisha sitabadili wazo. Wow, kale omukulu wa mita David Lutalo Junior ni wa musano kusinkana ko muganda wange. Tembuuza David Daudi Lutalo bino byokola abimanyiko. David tasobola kukola kintu ku social media zinazo kuba nawe manyi ebifaananyi ebisigazi. Kyemanyi abiraba naye egwenga gwe osobola okukiteeka mu mutima gwo nti ye nti akimanyi kuba munnaye bw'oba mu kamera kisinga okutta abaana abasinga bw'aba mu kamera wano ayogera ebintu kugamba okulaga nti abayimbi bali talina kyamugamba naye nga atali batabidde nnyo ku bulamu bwo. David Lutalo oyo atandika omufolenga kulimba lwa magumba. Waliwo lwe mulireke engumba zange tuwe mulayini. Waliwo lwe balireke engumba zange mbibaawo. Fena tuli mu lugendo. Gwate na muwachi mama nza sigalawo. Kabira lunaku lwe mulireke engumba zange mbibaawo. Gwate na muwachi mama nza sigalawo. Manyi bumanya tiruli kyalumu webuti ng'omukka sirina. Nga buli ndabako yawandule mabbali ng'olomba fukidde ekyenyinyalwa. Obwana bwange buwolome nga nsirise bulidde masuka. Kati kyembuuza otandika omugoberera kuva ku ngumba zange.
kale yaleeta kapaapaala bwe yaleeta kapaapaala 26 waliwo omukwano gwange yantwala mu kivulu kye muli Luweero olwo nze ndi musajja munnaluweero abe naluvule Lukomera Butanza Katikamu big up naye nga omusajja nantwalayo naye by then nga sinnamanyani David Lutalo nga akangende era kuva dda musajja w'abantu ngali eno naye ngaali ayimba akabina kagenda kapapala oh mama kirina fesa eringenazi w'amata ono nange ngonzaamu naye sababibaako badine byo sobula ne ku ssomero edimaster tagaba buugi obugi bwa chefu buli omu aba n'omulimu kati kyejaga ombuuziza kimanyiko emitimbagano gino jajja kyemmanyi andaba naye buli wembeera mu mbeera bweti nemmanya nti nfunamu akasente ndabire obulamu bwange kati nga newonsanze toli bubi naye eri agamba kale waba tatambudde bwe mu mbeera linnya lyange infact naye munnamawulire nti omuntu watambula bwe mu kintu kino kyokola kikonfusinga nnyo obwongo yes naye nga kyensinga omanya David Lutalo egafu mwana mama kambuuze enfaanana eno ndabya ddala ekyenyi wallahi katonda tatonda muntu bangi babe bagamba nsala kisale oyinza okudda ku mutwe gwo nagukalakata wallahi tosala kisale so oli muganda we nga tetumanyi sijja kugamba nti David is my brother kyemmanyi is the biggest artist in Uganda temuli related in any way sijjaga nti si muganda wange oba muganda wange no ndi between there because nabuuza maama nga maama kinfaanana nyeeri nagamba abantu bafaanagana buli lunaku buli lukya esamuzaako mukono naye nga ozaalibwawa tuyinza okugoberera emirandira omanyi gye bayita erwogi mu Luweero kuba nze nakulira Lwogi Kibula ekiwogozi twagendangayo kiwogozi Kibula waba David Lutalo wane ekikunyu nga tusambira omupiira wakinoni bamugolodde kikyusa kituukayo nnyo kikyusa kale yemu naye wano simanya babitungulu bamugolodde gende balitta ku masomero kuba nze nasomerako balitta ku masomero P1 nga waliwo omusajja wakawalaata ne bali bamuyita ani mwerabidde naye nga wakawalaata nnyo ng'akuba bempi akuba oluyina olwoza akubye eŋŋono kati waliwo ebulanzi kuba kasita yayimba naye ffe bannakunkunye bakikunyu kiwogozi Kibula abeera batusosola kiwogozi Kibula yayogerayo nnyo naye waliwo eyambuuza weesibayo bwesibe kuba omwagala namugamba njagala nkutambuza ebitundu by'erubeero gyemba kuba ze banzaala Lwogi nze ndi w'erwogi wakinoni taata yakolerangawo gundi mu katale k'erwogi awo kati nga tubeera awo naye ne tuba ntudde naluvule mu Lukomera nze gyenkulidde empaka kati enviiri ekirevu bakati sawa zino mbeera eno bayitayo Kanaaba Gangu abaana ba boda ye Kanaaba big up Lunya kalina awo yamzeyo kaana netpub banana mujje mukukyalirako mu netpub waliyo zampawa kilabu yava kita zampawa netpub wali waliwo Twins Center wano waliwo awezera numba waliwo ka gardens bakaita the pampaka mujja ne muleetayoko ku bivulu banene muwagira kambuuze gwe ng'omuntu otegeera otya nti ofaanana David Lutalo era bwe wategeera n'obuuza maama we yagamba bw'atyo kikyewazaaba okukola olunaku lwe nategeera nti nfaanana omusajja oyo oba gwempita godfather wange amenta wange artist big bwe mba njogera ku linnya eyo saagala ne tusirikiramu n'obudde kuba I respect that man yes so waliwo enviiri ze yasala mu bujuwe enviiri ze yasala style yanyumira nnyo era nga buli wengenda mu saluni mugansala enviiri Lutalo ze yasaze mu bujuwe
natukebirawo nagayezo ezo kati omwana muwala bali twamukazaako lya maada ofaananye Lutalo okuva nakimanya nti really we are resembling but I'm not sure that I'm his brother. Yes, siri sure oba sijja kikomegirako nnyo ne height obuwanvu bwe bumusigenda buyita bumpi naye obuwanvu bwe bumu n'obwa Lutalo ekiwalaata enviiri kale omuntu omufana I think kiva ku ntonda Katonda gy'akuleetingamu omuntu because buli omu yandibafaananye kuba waliyo muganda wange afaanana munji wali afaana kingisaha mu episode eddaku ngenda baleetera munji mbasuubiza waliwo afaanana Gravity big up Gravity senior big up King Saha soldier King Saha Mansour yes Samanda big up David Lutalo big up Gravity waliwo afaana Kamili waliwo afaana omugenzi radio Kamili Bobby Wine ziri nyingi naye kisinzira otambulira otya muligasa omusajja gyali kati kambuuze emikolo okuba oba basobola okupangisa nga David Lutalo n'oyimba ino okitegete kyembuuza teri ampangisa nga Lutalo because nasikanako lumu omukulu Nawandagala big up Nawandagala wano muwanvu musajja muwanvu mwagala nnyo era wemulamba nga alabe David yagamba togenda neweranga ngani nga Lutalo kubanga kibi nnyo lya ssente zaani y'omusajja wabula gwe bw'oba junior infact oba otaddewo jamu ye yakiyita jamu akugamba kuba ne lwenagenda e Malaba yakimanya nagamba si wabi naye togenda ne bakulanga nga Lutalo infact ngenda mabala gamnaga tulina David Lutalo wallahi sijiyinyako stage newobuufa obagamba David Lutalo tolese Lutalo tasobola yimbya sente zondeete si nyingi naye sintono kugamba zimba ezaawo ng'omuntu kubanza ndi painter emba siri mu ndongo naye oli ampita nanga birekono kuba kati saawa zino leero ngenda mu live band tosobola yimba luyimba lwa David nga toyimba bandi ekyo oba ojja limba abantu nkitegeera so nkola ne Vox band banange mugiwagire naye nga Lutalo mwagala ng'omuntu nasinkanako nakomusinkana naye bwe yali aleese kwassa mu nsanulo ekibiri kitegeera nakumanya nti gy'oli nga sinna kiteeka nnyo muguno nti nsobola okukola ekintu ekyefaananyiriza tasobola kukola origino ye naye bw'okola ota eddoboozi ye yawanika yamala sajja kalina eddoboozi akola gya yourself David Lutalo kubanga waliwo wawanikira natuukayo pule kwasa enkunywezeza newe guba mukono wegutemako nesita yekuyompadde newe bajjamu amaaso nabimalayo byendaba akimanya tevanga kwa buli kimu obawo kyesiba buli munzeera buli wamu olaba oluyimba lwa nandikulese mukyalo waliwo baasi gye yawanika mazima nalekayo kukola ebiringasa nembonaabona naawe lusajja gwe eka natuusanga bitajjudde nga mbiwaddeko naawe andivudde nga tuwuzika bubaka kibosobola okuba David Lutalo I personally bwaganga omuntu uyabadesi naye gwe nga gwe omuntu bubaka kibosobola siina kyemugamba kuba nemulaba mbulu ebimugamba olwa respect gyemuwa era buli muwagizi wa Lutalo wallahi I respect you all naye kyensinga omugamba papa webale kuyimba bituzimba ngofaananga bwende siri w'amaanyi nate people like me in TikTok mwantwesa Junior Lutalo yogi mwena abalikinga mwebale yanfudde kyendi ku TikTok yanfudde kyendi singa siye wallahi nawe tewandindabye ndaba nti
oli so appreciative jali si bya malala ndi no singa siyete ya sandi badingo sandi ze ku comedy store Bamujja ku comedy store endulu ebagwe. Kale nenga kyemugamba bambi webale kuyimba nze nganze binkuteko ng'omuntu yamba omuntu muyambe jeka kombaje zitandikira nze sisiba balance sinanjaga sinyo okola yadanga yikwata nyonjaga tasiba balance yeyisa bulungi mu bantu sisobola so kyekyo kiyinza mugane webale tankuteko na mikono gye nti agenti ndikodinga oluyimba naye ankuteko ne mind mu bikolwa n'engalo mu netaga ndikodingeko mu dawoki nsaba ekintu kimu nga tuwunzika tuwe akapera kamu kulimba Lutalo kosinga okwagala oba kosinga okumanya oba ki nga tuwunzika ke kasembayo kale wakiri ndyesiba essenso newe ndiba mpise tembo kakibe kindibeerawo ebikalu bansaba seno birigana ngezezaako ndubirira kukukusa nseno labo eva ku mutima ng'eranda n'ebuno oyagala bwabulabu mutama n'olumu obuligi kyagala nga gw'oyagala omulengerawo nasesa mu mmere ng'ajjudde evvuumu kibala bamuyisa Junior David Lutalo babita Brian wako badendomunonya I know kale wadlawo ngaye bulungi mwera